Osoza mutya mugamba mutya yona gye musinzira okugyekuumirako. Mugamba mutya ba mikwano mugye baleko kyona gye mutosezzaako engalo. Mukama Katonda tumwebaza abasobozesezza gyona gye mukoze. Abali mu kunyolwa twongere okubateeka mu ssaala, Katonda yongere okubasaasira. Gwe gwe bitambulidde bulungi yongere okubaza Mukama Katonda olw'embeera yonna gyakutosezzaako ey'obuwanguzi. Ate na subscribinga, nsaba you subscribe n'akadaako kakoneko notification bell, obeerenga notified lwe mba ntaddeyo video ya subscribing. Edda nyongera kwebaza, nkugamba kyokola ky'amaanyi mukwano. Mwongere bambi okusharinga videos muziwebu like, ayina kyayagala okwogera gendako mu comment section. Byona byonna obeerenga obituukiriza mu buuyi obwo. Nsaba kimu Katonda abampeera omukisa mu byonna. Olwaleero ogenza okusaasaanawe buti ng'omukulu Francis Zaka agamba nti, nze nasoze seebase, nasoze endogotana nga ndowooza mwana w'abandi, lukeera ddi lukeera ddi ne ŋŋende waabwe. Kaakati olwaleero ke kaseera omukulu Francis Zaka nsazeewo basonerako ku nteekateeka eziriyo kati. We batyo we balabise nga kye bayita omuntu wa NUP yenna yenna agweddeyo. Abantu ab'ekibiina kya National Unity Platform bonna bonna bawalekeddeko omukulu Zaka. Bambisanyu gyereere saidi zeeyo. Bannamawulire bangi tubalabye nga bamwegasseeko, balina ebibuuzo bamubuuzabuuza. Bw'atyo bw'alabise omukulu muma banange, ekiri wali mugenda kukiraba mu maaso awo. Abantu bambadde obukofiira bwa NUP bwabagamba temubujja ku mutwe. Simanyi abantu ba NUP njagala beebuuzako, bwe muba mwebase n'obukofiira obwo era mubeera mubutadde ku mutwe? Kubanga ti kye ndaba wano ne mu mikolo muleese enkofiira banange. Efujjo liri wano banange, naye ng'abantu baneseenese bambi, bambadde bulungi. Emikolo emijuvu teginnatandika, ensazeewo mbatoolereko akatono kennyina. Ng'abaana baaba bonna beesulisa obukoofiira, basanyufu bitya, bangi bitya banange. Abantu b'ekibiina kya NUP munjagaza okukiyingira kubanga sapooti gye mugaba yo y'amaanyi. Naye nga byonna birinde kwano Ochano Media tovaako. Ngenda kubanga koleetera ayambadde atya, omugole omukyala ayambadde atya, mbeera ki eriyo, bitambudde bitya, byonna byonna birindire wano ku Ochano Media. Teweerabira nebya jeno eritumwina amazika ge byonna nja kuba mbikuleetera. Mukama akunkuumire, asigale nga akuumira ddala.